Nkulamusizzaako mukama wange, gyebale gyonna gy'otuusaako engalo. Amannya n'eddoboozi migadde Frank Kyazze. Nange olwaleero njagala gabanako ko naawe ku message eno, kusaba ogiwulirizeeko. Egamba bw'eti: Katonda engeri gye yatutonda mu kifaananyi kye, buli muntu amuwa okwolesebwa kwa njawulo. Ky'ova olabanga tetufaanagana. Buli muntu yenna yeefaanana yekka, newankubadde nga Katonda y'omu yatutonda. Kyenva ngamba nti omuntu yenna atalina kwolesebwa tasobola kukulaakulana. Ky'ova olaba nti omuntu yenna basobola okumwegomba singa atuukiriza okwolesebwa kwe. Abamwagala beeyongera, n'abamukyawa newankubadde nga nabo beeyongera. Okwolesebwa kwa buli muntu, okwolesebwa kwa buli muntu nagenda okukuzuula nga kye kibatu kye, kubanga tetufaanaganya kibatu. Ky'ova olaba bw'otuuka okulaga ekibatu kyo, obanga batusaba eby'ennangamuntu, obeera wanjawulo. Tosobola kufaanaganya kibatu na muganda wo, ke mubeere nga babazaala balongo, ke mubeere nga babazaala nga muli ba Luganda. Ky'ova olaba nti nze nkitwala nti okwolesebwa engeri gye kuli okw'enjawulo kye kibatu kyo. Osobola okutunulako mu kibatu kyo, nsobole okutegeezaako ku biki ebiri mu kibatu kyo. Bw'otunula mu kibatu kyo mulimu enkoloboze, ezo zikiikirira amakubo wa gye tulaga, wa gye tugenda. Mulimu amakubo agayingiza omukisa, era mulimu amakubo agasobola okuta. Osobola okugayisaamu ebitali oluusi bibyo, n'ogamba nti bino bijja kundeetera ebisiraani, n'oyisaamu n'ogamba ebyo bigende biyiteewo, bigende eri. Ky'ova olaba nti olina ekibatu ekyo kikiikirira okwolesebwa. Kati nga ngenda kugamba amakubo ago osobola okugazuula otya, osobola okugafuniramu otya omukisa. Zabbuli esooka, olunyiriri olusooka lugamba nti alina omukisa omuntu oyo atatambulira mu kuteesa kw'ababi, newankubadde okuyimirira mu kkubo ly'abo abanyooma. Ekyo nno kiri mu kibatu kyo. Osobola okubeera nga olina omukisa kubanga guyita mu kibatu kyo. Awatali kibatu kyo singamba toyinza kubeera na mukisa. Era bwe tutunuulira ku kibatu kyo kuliko ebiseera. Ebiseera ebyo bye bikiikirira essaawa, bye bikiikirira obudde. Nga Bayibuli bw'ekyogerako mu Mubuulizi 3 essuula esooka nti buli kintu kiriko entuuko zaakyo, kiriko ekiseera kyakyo. Waliwo ekiseera ky'okuzaalirwamu, waliwo ekiseera ky'okufiirwa, waliwo ekiseera eky'okwagalirwamu, waliwo ekiseera eky'okukyayiramu, waliwo ekiseera kya buli kintu, kiriko ekiseera kyakyo. Omuntu alina okwolesebwa asobola okumanya nti kino ekiseera kyakufuna, kino ekiseera si kyakufuna, oba kino ekiseera kyakusanyuka ate kino ekiseera kyakunakuwala. Ye muntu alina okwolesebwa. Era bwe tweyongerayo kuliko engalo 5, kubanga kyekibatu nze kyemmanyi ekiri nnomo kibaako engalo 5, naye engalo 5 ezo z'empagi 5, nga engalo ezo 5 empagi esooka bwe tukebera kweno engalo ensajja, empagi esooka etegeeza obumu ne Katonda n'abantu. Tugirabira wa? Engalo ensajja eyo etegeeza obumu nti Matayo 18 essuula 18 olunyiriri 2 lugamba nti bwe munaakuŋŋaana ababiri oba basatu, Katonda anaabeera mu masekkati gammwe.
kikugwanira newankubadde nti tuli mu kiseera kino ekya lockdown okubeerako ne famire yo ne mwekwatagana wamu ne musabako Katonda ajja beera mu masekkati gammwe. Obumu Katonda abwagala nnyo. Kyova olaba tuyinza okuba tuli mu lockdown eno ng'etuyigiriza kubeera bumu n'abaagalwa baffe n'abo balirwana baffe n'abo be tulina abatusemberedde abali okumpi. Empagi ey'okubiri ekiikirira embala. Embala tugirabira wa? Tugirabira mu Lukka. Buli muntu yenna kimugwanira okukyusa embala ye. Tugirabira mu Lukka essuula eya 22 olunyiriri lwa 32 nga Mukama waffe Yesu Kristo agamba Peetero nti bw'omalanga okukyuka onywezanga baganda bo. Omuntu yenna atannaba kukyusa mbala ye tasobola ate kutereeza banne, tasobola kulungamya banne. Empagi ey'okusatu y'engalo ey'okusatu eyo ekiikirira enneeyisa. Etya tugiraba mu Bagalatiya essuula ya 5 olunyiriri lwa 22 nga lugamba nti ebibala by'omwoyo kwe kwagala, okusanyuka, emirembe, okugumiikiriza, ekisa, obulungi, okukkiriza, obuwombeefu n'okwegendereza. Ku biringa ebyo tewaba mateeka, kubanga omuntu bw'ajjula okwagala atandika okusanyuka era afuna emirembe mu mutima. Olwo n'atandika okugumiikiriza abo abamukola obubi, n'abakwatirwa ekisa, n'abakola obulungi obutayogerekeka, kubanga ye alina okukkiriza nti basobola okukyuka nabo ne batandika okwegendereza nga ye bw'akola, ne bafuna obuwombeefu. Kati Abagalatiya weetulagira ekyo, Abagalatiya 5:22. Empagi ey'okuna y'engalo ey'okuna ekiikirira ki? Ekiikirira mpisa. Mu Peetero ekisooka essuula ey'okubiri olunyiriri lwa 12 lugamba nti lwogera ku muntu nti singa newankubadde obeera mu babi n'obeera n'empisa ennungi, abantu bajja kusobola okugulumiza Katonda ku lw'empisa ze ennungi. Empagi ey'okutaano gye njogerako, empagi ey'okutaano y'engalo ey'okutaano ke kaakagala akasembayo kannasswi. Kakiikirira amagezi. Amagezi mu ngero etulaga essuula ey'omunaana 12 ng'agamba nti nze amagezi nfudde obukabakaba okuba ennyumba yange. Era agamba nti mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera. Obugagga n'ekitiibwa biri nange, weewaawo obugagga obwenkalakkalira. Nti njagala, yayogera n'agamba njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba. Kitegeeza mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera. Nga kyengezaako tegeeza nti bw'otunuulira okwolesebwako, bw'oba wotunuulidde ekibatu kyo kisobola okukiikirira okwolesebwako. Ne bw'onooba mu bufumbo bwo, bw'onootunuulira ekibatu kyo kijja kusobola okukwasaganya obulungi amaka go. Ojja sobola okukulaakulanira mu maka, ojja sobola okukulaakulanya famire yo, ojja kugunjula omwana ng'okozesa kibatu kyo, ojja kusomesa omwana ng'okozesa kibatu kyo, ojja kusabira omwana. Ne bwe tugenda mu masinzizo, abakulembeze baffe ab'omwoyo batukwata ku mitwe. Lwaki? Akozesa kibatu kye. Ekibatu kyo kyengezaako okutegeeza nti kikozese bulungi mu kaseera kano, okwolesebwako kusobola okutuukirira. Beera omuzadde omulungi eri ab'omu nnyumba yo n'eri mikwano gyo, kubanga olwaleero tuli mu kiseera ekizibu ekyotuggalira awaka olw'obulwadde bwetutamanyi tunaabuyitamu tutya. Naye omuzadde yenna tunuuliranga buli kaseera, tunuuliranga mu bibatu byo, engalo zo ziyambye zitya ab'omu nnyumba yo n'abalala. Sooka otereezeeko mu b'omu nnyumba, sooka okwatagane nabo, mubeere bumu, musabe nga muli bumu. Kozesa bulungi ekibatu kyo. Mukadde wange, kozesa bulungi ekibatu kyo eri amaka go.
kozesa bulungi ekibatu kyo eri abaana bo, kozesa bulungi ekibatu kyo eri omwami wo, mukwate bulungi, abaana bo bakwate bulungi, baluŋŋamye bulungi, kozesa bulungi ekibatu kyo. Kyentegeeza mu byonna nti kozesa bulungi okwolesebwako, kutambulire ku mpagi ez'ettaano, ng'empagi esooka bw'osonga mu muntu engalo endala eba esonze waggulu, engalo essatu ziba zikusonzeemu, ng'engalo esooka esonze waggulu eraga nti muli bumu ne Katonda n'oyo gw'osonzeemu, engalo ey'okubiri ng'egamba munno nti kyusa embalayo, ate ey'okusatu ng'egamba naawe kyusa enneeyisaayo, tomala gasonga mu munno nga tonnaba ggwe kwetereeza. Empagi ey'okuna ng'egamba naawe kyusa empisa zo, tosonga mu munno, sooka ggwe weekolemu omulimu. Empagi ey'okutaano ng'etulaga magezi. Tulina okukyuka kati mu biseera bino, tulina kati nga abazadde abagagga abamu muli mu maka ne mufeeyo nnyo ku baana, kubanga abo be bakulembeze ab'enkya. Omwana bw'onoomufaako ennyo leero n'oyogera nabo n'obanyumizaako ku busitoole, obugendo basigala mu mitima, obugendo basigala mu mitwe, ne bw'olibanga ovuddewo, oyo omwana ajja kuba wa muwendo mungi okusinga abaana b'abalala. Kozesa bulungi ekibatu kyo, somesa ku baana, bayigiriza okutya Katonda, bayigiriza okwagala Katonda, balage nti ewatali Katonda tetulina kye tusobola kukola. Akumpeera omukisa Mukama, weebale kumpuliriza. Sigadde ndi Frankawo. Nkulamusizzaako Mukama wange, gyebale gyonna gy'otuusaako engalo. Amannya n'eddoboozi Migadde Frank Kyaze.